Simple K oliotya. Ndinga bwenda bondaba. Na yenge mbira ya bunkenke nyunyu. Bikutwala bitye na kuzimu. Si bulungi na kati ni okuva ensonga lw'ezaddamu lwenda twala empapula ezo mu kkooti. Osulotya baga motuza aliku kunyunga ki? Munju ntyana okwebakamu era nsula mabbali ennyumba yange sikyayingiramu. Sisobola kwebaka nga ndi munda. Okujjako emisana nsobola okubeerawo okwo naye nga ntyana nga okunjoola nga sinnamaliriza gundi. Basobola okukweka bubuulaba. Fulfiger yagamba nti nno simanya nzi wabeera ayagadde kunkwata tekikola ki. Ye akozesa gavumenti. Ku makya ga leero okedde ku poliisi eyekawempe. Polisi yekawempe gambye ki? Polisi yekawempe esindise ku CPS. CPS yebe yingiza ogundi omusango ogwo kubanga CPS etwala ebitundu biki binene mu Kampala. Bwenva wano essaawa zino ngenda ku CPS era ebiddirira mugenda kuba mu biraba na Uganda. N'obujulizi bwonna bagenda kuba babubatuusaako bulungi. Ngenda bukuwa. Obujulizi? Ninda bukuwa n'ebintu ebimu byazze okulaga nti nno Fulfiger akolagana naye. Kanjije obumu ku bwama bwennyina obumu ku byo nga naye ebirala nnyina bingi. Ku bantu abamu baayogerako nga bamanyi mikwano gye, abamu baatyoboola mu kyama bino nze mbiyina nzekka olw'ensonga mbeera nabo. Budget exclusive. Mukiyita.